tukwaniriza olunaku olwaleero okubanga oli naffe ku program emanyikiddwa nga Perception. Oli ku TV Africa, oli nange Grand Abbott the West Zulu. Tusinzidde machi ndiye mu kizungu okusobola okutuusaako programu eno wonna wosinzidde okubanga olabira oba okuteekako ku nsoma eno gye tulina ku telefayini kuno. Era nga nagamba ku TV Africa kutusobozesa okubanga omwana w'Omufirika eddoboozi lye liyita, era okubanga twetemera empenda ezigenda otutwala otujja mu kaseera ak'okubanga tuli down pressed, tunyigiriziddwa. So embeera ezo n'okusoma ku bintu ebyetaagisa wano twetaagira ddala okubanga tubitegeera buziba okuva ku TV Africa, weetaaga okusomesa. Nja kutandika n'engombe egamba tugenda kusoma, tuli mu economic plan ye topic y'olwaleero. Economic plan ndoza part 8 jo twakoze part 7 nagambe ejja kuba series naye tunaatera otuuka we tugimalira oba we tugiwunzikira. Waliwo olugero luno luli ku tempo eya Aman mu Laza, ancient Kemet mu Laza, that is North Africa. Mu tempo eya Aman oba eya Amun-Ra waliwo olugero olugamba bwe luti, if the master teaches what is error, the disciples' submission is slavery. If the master teaches truth, this submission is ennoblement. Tikasita master asomesa ekyo nga kya nsobi, abayigirizwa bwe we babikkiriza ebyo byasomesezza because they are supposed to submit, that is slavery, buba buddu. Wabula if the master he teaches the truth, this submission is ennoblement. Singa aba asomesezza amazima era ebituufu, okwebongayo kuno okw'obugoberezi kuba kwa kitiibwa ekyabo banantameggwa. Kitegeera zino documents ze tuliko tutambulira ku baba batambula olugendo tusooka, those who walked before us, they established, bateekawo embeera eno oba they drew a plan gye twalina otambulirako. Though akaseera katuuka ne tuva off the hook, we slipped off the plan. So kigambibwa era ku the same temple eya Amun-Ra egamba nti not even the greatest master can go one step for his disciple. In himself he must experience each stage of developing consciousness. Therefore he will know nothing for which he is not ripe. Ndi ku tempo ya Amun-Ra nagambye topic y'olwaleero economic plan part 8. Tuze tukola part 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Mu part 2 ne 3 nakulaga basis enkulu eyeetaagisiza eddala. N'olwaleero nja kuba nkuwaayo basis ezimu ze twetaaga kati era eddala okusimbako ki essira. Naye nkugambye singa master asomesa ekyo eky'ensobi, abayigirizwa bwe we bakikkiriza ne batambulira ku kyasomesezza buba buddu. Naye master ono wasomesa amazima, submission oba okwewaayo kw'abayigirizwa bwe kuba kwa kitiibwa kwegamba ekitiibwa eky'oku ntikko. Otherwise separation, it has been too rampant. People submitting in what is error, because the slave master and the colonial master, his plan yali yakukipingira ever down wansi. So whatsoever economics gwe yakusomesa, it was error.
So you as the disciple for the colonial master and the white entity, you took into submission and this became slavery. Because we say, according to Temple ya Amon-Ra, not even the greatest master can go one step for his disciple. Tewaliyo wadde master omu yenna asobola kutambula atambulireko omuyigirizwa we olugendo lw'okutegeera. Yasomesa kati kiri ggwe. Because in himself he must experience each stage of developing consciousness. You the disciple, buli stage etambula kiri eri ggwe olina oku experiencinga buli stage nti waliwo enkula ey'okutegeera okw'amagezi ag'Afrika ag'omusono. Ne bagamba nti therefore he will know nothing for which he is not ripe. N'olwekyo tojja kumanya kintu kyonna ky'otalina kumanya nga tonnayengera oba nga tonnatuuka ku level eyo, okyali mubisi. So if you are still raw and you are not ripe, ready, abantu okusobola to get that is which is supposed to come out of you, you are not even accepted okwogera in society. But just know it that the greatest master cannot even go a step for you. Ye ogugwe gwa kukola ki? Kusomesa n'owulira. Bwe twongera ogenda maaso tulaba nti era olina okumanya nti you have to know yourself. Okay? You have to keep your nata ready to decipher things, to disseminate information. Nata, N-E-T-E-R, guyitibwa omutima. Nata, gwandibadde ogw'ekikyala munda. So, one whose normal qualities are measured by one's deeds. Quality yo, omutindo gwo, gubalibwa ku bikolwa byo. Okitegeera? Ku bikolwa byo, because abagenda okujudginga, bwe tuba tugenda mu judgment ne ma art, tugamba judge by cause, not by effect. Okitegeera? Era mu ma art batugamba, nagamba 7 principles ez'ama art: truth, order, justice, balance, righteousness, harmony and reciprocity. Zezo omusanvu. Mu art batugamba, you will free yourself when you learn to be neutral and follow the instructions of your heart without letting things perturb you. This is the way of Ma'at, who links universal to terrestrial, the divine with the human, incomprehensible to the cerebral intelligence. Leave him in error who loves error. Abo bonna abagala ensobi nga they simply want the errors, baleke basigale mu nsobi. Okitegeera? Because in every vital activity, it is the path that matters. Mu bintu byonna ebyokukola ebyenkizo, kubo lye lisinga ki? Obukulu. Ntemere kubo, tuwe tukwate kubo ki? Twetaaga kukwata mulamu ki? Kubo. Okitegeera? Kati ekkubo eryo tulina olizimba n'ebigezi oba n'ebigambo eby'amagezi mu economic plan eno mu kitundu ekyomunaana, because olulimi luno we tafuta bulungi nsonga oyinza okubula, era kyova olaba tulina okulwegendereza. Nagamba words are singularly the only weapon we have remained with for some time now. We can either choose them to use these words constructively or we can use them as tools of despair. Tusobola ebigambo bino kyekyokulwanisa kati ekiriwo, tusobola obikozesa ne bituzimbira ekyetaaga kasita tumala obiwulira nga emmere y'obwongo, food for thought. Bwe tumala obiwulira, then emibiri ne gigamba kati katuprocessing ekyo kye twawulira. Kyenagamba we can't only read these books, we can't read what?
We have to become the books. Tetulina kusoma bitabo ebyo byokka, tulina okubifuuka. Okay? So, kubanga you have to know this most of the times that people bring about their own undoing through their tongues. Abantu baleetawo ebintu bye batakola nga bayita mu nnimi zaabwe. If you search the law of harmony, you will find knowledge. Nkitegere. And what happens ku mbeera eyo, ekyo kye tugamba nti kyekyo lwaki bwe kuba kusonyibwa oba ku lw'ekigambo ekiyinza okwogera, nzikiriza nti ke kaseera olulyo lw'abantu abaddugavu tutandike okwerabira obusungu bwokka buli kaseera, tubeere nga tulaga kye tusobola okukola ffe nga abantu abaddugavu. Okay? Nkugamba, this is why, if I may be forgiven a degradation, I believe it's time for the black folks or the black race to forget about rhetoric and instead show what we are capable of doing, because we have already done many. Katike kasera tusankofa. That's why sagala tojja kusanga kwano filimu za Nigeria. Abasinga mugamba lwaki temuziraga filimu za wano za Africa. No. The scripts zibakozesa, they are corrupted. At the end of the day, the script ekuzaayo eri gye bakuteekako mental chains bazi jumping ku mikono gyamwe n'amagulu ne bazissa ku bwongo, self refueling program eyo gye biwunzikira buli kaseera, all the time biwunzikira eyo. You have to go to the pastor all the time. Mukitegeera? And wait a minute, ebyo Nigeria byajjano byonoonye family z'abaddugavu nyingi nnyo, wherever bye balabamu munda nga batandika olowooza nekirayika n'ezzulu ono essaawa wamaze ezimu zaakomawo. They begin to interpret what was in this story that never existed in the first place. It is allegory, okay? So they interpret the allegory and fix it into their lives. They end up being messed up. Black families neziba nga ziweddewo bwe zityo. Without the black family, we are not going to have these economics. Okay? The black family matters mostly. Bw'otunuulira ebyo ebifirimu byabwe ebyo Nigeria, biraga the black people can't live in harmony. Buli kaseera woba birabo wulira kuyomba buyombi. Now who told you to pick this man? No man. No. All the time. Fabaddugavu tetuyomba all the time. But this is what they are portraying. That's how to be an African. You have to quarrel 24/7. That's not true. You have to know. Bani baba investing the center mu Norwood to portray your images like that. Tebanazanya yokusitoleza aba Hannibal. They have not done anything about Tenkamenini. Tebanazanya ku kintu ekya Mosei. They have not done anything about Ya Asantewa. Mbazanyi ba filimu za Africa. You don't know all these great men. Temuzanya kuzipunikiwo. Temuvuddeyo. You've not done anything about Idrissa Aloma. Tovuddeyo kuzanya ku Babakaranga Kings. Tovuddeyo kuzanya ku Kaliodoso. Tovuddeyo muzanyako. Nagamba there is one fool called King Mbalu. Tolabye how King Mbalu destroyed all of the things one in Africa. Then there is another one. Ishakandu. Temunazanya. You've not done anything about African, how do we call them? Rich heritage stories that happened. Our stories. They are playing something devised by the church. And they are making money in the movie industry by making blacks more stupid and foolish. Temuli chagenda kulaba mu ebyo aveyo ng'agamba we are mighty men. Yeah? For example, gye bayita the Battle of Armageddon, lwe lutalo lusinga okumanyikibwa mu byafaayo. Most known battle in known
history and our story. That battle. The battle of Kadesh. The battle of Armageddon. The battle of Kadesh. Beating the devil out of the Haitians. Once we Pharaoh a very younger Pharaoh. Ahamos. That battle. There is one great battle called the battle of annihilation. So if we are going to do an economic plan, if it goes into the movie industry, we know kuzanya story ezafezatu. Can you imagine? Ntunulira wana abazanya na Uganda bakopinga the same stories aba Nigeria obeza Hollywood. Don't just come do that story ya Chintu. No, just go ku Eyachibuko Mumbali. He's the greatest Air Force military general or Air Force One. In between the East Africa, the man was flying Mubanga Mubule, Chibuko Mumbali. All of those battles, Ninji Nyo Zaman, Temuna Laga Hau, Mwanga and Kabale Gengeri Jeba, but the missionaries in Nigeria from India we totally annihilated it in that battle of Kakumiro. You've not showed all these tactics. If they did that, we can do. So what? Let's construct an economic base. So, we have to do things that we are capable of doing. Why? The testing will surely go on for the next generation and the next. But each time we meet the tests, these tests is about genocide, genocidal plots against the black existence. Kubana Gamba, white people don't like black people. Reason being because white people are not black people. If you know this about white people, you don't need to know anything else. But if you don't know this about white people, everything about them will confuse you. That is from the compensatory code by Neri Fura. Okay? Kasito manya chino, echikwata ku bantu abazungu, tewetaaga manya kirala kyonna. Because there is nothing, n'empiso, syringe, ekola, ekuba, eddagala mu bantu. Mwe mwajiya, all of those things. Nja kujja wano nga nja kuleetera inventions zizokka ez'abaddugavu zokka ne patent numbers zaazo. Maybe I can drive some sense mu bwongo obwo. You wake up. Nkitegedde. Kasita omanya all the things bye batambulirako, there was a black man there. Nga bwe nagamba ano, flight director wa NASA, National Aeronautics and Space Administration. Oba oyagala satellite ekwate, oba ez'amagye ezaawa eza National Aeronautics and Space Administration, eby'omu bwengula byonna mu America, abakulembera mu kiga. Mukulu Kwasi. Abaruho. Kwasi abaruho mu kiga. Kuva mu Uganda. Yasalawo satellite etambule bweti. Eyo wings zaayo tezijja kugira bulungi. Ezikyuke degrees 140. Now you put sense in this man. Kuba bali bakubisa satellite. As jamming he makes a coup on them. As jamming, just teach him to be a right black person. Anyway. So, testing yene jakubeerawo buli kaseera. Suppression. Buli generation ejja bajja kujja ba manipulating babagambe mutakkiriza byaffe tugenda bagoba mu World Bank tugenda batekako sanctions tugenda ku sponsoring abayekera bajje bakube wane wamwe tugenda kubajjako aid of which the aid was poison that have been giving you so suppression yenu ejja kweyongera. The tests will come on generation to generation, but each time we meet the test kasita tusinkana tests zezo okugezesa kwabo kwe batadeko, we will climb another rung of the ladder until finally we arrive at the parity, having earned ourselves place rather than pleading or demanding that it be given to us. Bulubana leto okugezesa kujanga ffe tulinya bulinya ddala tuzimbe plani zaffe zituyisaawo. Economics nagamba economics will die. Ye plan yokeriwo olumala okulinnya eddaala eryo finally paka tunalituka ku ntikko. Tebakya tukontrolingira ku nsimbi, tebakya
trollinga kudaga nga buli kimu kyaffe kitegeeza tujja batwefunidde ekifo kyaffe kye twalina in the beginning mu ntandikwa ng'ekifo kyaffe tukyefunidde mu kifo ky'okukisaba n'okusaba bakituwe nkitegeera. You don't beg for economic freedom, you just take that freedom. Nkitegeera kubanga tufiiriddwa bangi nnyo ng'ekyetaaga just nsimbi nti nibajjanjaba. Because when you lose or when you love someone, you learn how to fight fair. Because some hits you can't recover from. Kasita oyagala omuntu olowoozaako okwagala okulwana fair kubanga eŋŋumi ezimu oyinza obutaziwona, you can't recover from them. So having the answer does not always mean you know how to solve the problem. Answer oyinza okuba nazo naye tekitegeeza nti omanyi engeri y'okusolvinga ekizibu kino. That's why we need the economic plan. Nnyo kamala era series ezo zigoberere nga zizize. We have to build a successful brand, because when we build a successful brand, we shall be able, the building of a successful brand is convincing the full belly that it is still hungry and it has room for more. Kasita tumala okuzimba ng'ekintu kitambula bulungi, kibeeranga ekiconvincing ekisikiriza embuto zaffe naffe okwetaaga ng'Abafirika nti wakyaliwo enjala ewalala. Kasita otandika olaba ng'oyingiza olabira ddala ng'enjala ekyaliwo, wakyaliwo olumu endala yeetaaga okufiiringa. So this economic plan egenda tuleetera that hunger, etulaga there is more room to make more investments, to make more plans ezigenda okuba nga zitujja mu buki, mu bugundi mu bunnya bw'embogo. Kubanga nagamba in response we tuddako ku demands ez'abantu abaagala mu black culture, mu black history. Kati ba national bugayoses bavuddeyo ba adoptinze technique ey'enjawulo okuva ku yaba neo-colonialist puppets gye baatuteekako. So oluvannyuma lw'okufuna security oyo ajja okuva mu kye bayita possession of capital. Bawulira bali confident mu kumakinga certain concessions to black culture in their educational institutes, media of public communications. That is very troublesome. After these people possessing the capital, bebagala ba advertising ewamwe, bebagala basalewo advert muzikuba ddi, bebagala bagambe no yo program tetujja giteekamu, bebagala babeerenga a program eyo bateina sponsor tejja ku on their media houses. That's why TV Africa was established for black people, to avoid ebintu ebyo webityo, to hold you hostage. So after these people, the national bugayoses of the white entities nga bamaze okwadoptinga technique ey'enjawulo okuva ku ba neo-colonialist puppets nga we bajja at first, having that security abafunye ebyokwerinda which comes from the possession nga be balina capital, bawulira bali confident mu kuteekawo okusalawo okumweri mu black cultures mu masomero gaffe, mu media, mu njogerezeganya zetwogerezeganya n'abantu baffe. Era nga bukaseera konna baconsidinga less demand okumaintaininga total structure eyaba white capitalist domination, nga balowooza they are going to siphon off younger black men into preoccupation with African history and cultural divorce from the raw reality of the European system as it operates on both the domestic and international fronts. Statement, cool it down. We bamanya nti bamaze okukwata education system, tukuwa scholarship n'ogenda osomera e Bulaya,
tukola kyokola ku gundi ya muzungu be basponsoringa program yo baveri Bulaya kati as always they concede the less demand ba conceding abu demand yobutini okumaintaininga total structure ya white capitalism domination over the white capitalist domination. Okay, so ngabayine subi nti they are going to symphony of young blacks babasule kubanga bali occupied preoccupied with African history and culture, divorced from the raw reality of the European system as it operates on both the domestic and international fronts. Ebyafayo bye babawa tebikwatagana ku byawano kivula baba basomesa mu international African nationalism. You don't study real African history, you study European history. We baba somesa, you don't go deep. Mutandikira mu 17th century. That is around 1600. Tell us what was there for all the years we tubaddewo. So this is divorce from the raw system. So these gambits must not work. Okay? Imagine the Juswe contradictions. Look at the Rockefeller Finances chair on African history. The Rockefeller, terrible globalists, bano who call you the Goyim, bo abeyita abana abalonde in the protocols of the elders of Zion. Rockefeller financing chair ku African history, from the profits of exploiting South African blacks and upholding apartheid. Byonna bikwata ku apartheid ebitabe byo Rockefeller ye financinga ye biwandika ate yefunamu sente. Blacks are not written anything about themselves now. Ate bali be bawandikamu it is wrong information. So if you are a black revolutionary, you have to study African culture alongside the researches mu kintu kye bayita jam warfare against the Vietnamese people ne walala. So we blacks have missed the opportunity when a more leisurely appraisal of our past must have been possible. We have to have what is called grounding with our sisters and brothers in this economic plan. Ngabo tujitambulako. Let's unleash something and we see. Tulabe. Kasitoba nga oli member wa black conscious community. Community y'abantu abadugavu abayina amasa agagguka ag'omu bwongo. Edda twagitanga the third eye. If you are a member, ngoli member wa black conscious community, okitegerera ddala nti tulina obwetaavu obw'amaanyi okukola kye tuyita group economics na kusomesa mu economic plan part 3 engeri gyakolamu flowa gye tusooka okukola bizinesi zaffe wikamu waggulu ne tuzijja waggulu ne tujja waggulu ne tugenda ne tugula politicians ne tuva mu politicians ne tugenda ne tukola all those flows zonna nga we nazikusomesa paka kuyokuba ne emikutu amawulire agaffe printing presses zaffe empapula z'amalonga. It's only black people. You don't see any white man publishing anything about them. It's only about black people. So oba member wa black conscious community ngobadde party ya TV Africa mu perception okimanyi nga bwe kiri ekikulu okuba ne group economics okwesente okwetololera mu mmwe. You have to understand. Okay, black people understand this. To understand, but now you have to understand. You have to understand. You're not kunyo. Unti a job cannot be passed on to your children. Ochitegere chimanye vakuba na beyagaliza nabagala okuba nti omulimo because of kulembeze it is not simulimo. It is buvunanyizibwa bulina kuba responsibility. Nagamba they must find it hard. Those who have taken responsibility for authority. Okubufuula ate obuyinza mu kifo ky'obuvunanyizibwa. So katuli ku mulimo. Olina okutegeera nti a job can't be passed on to your children.
omulimo gwo tebagenda guterekera baana bo oba nti 24/7 kasita ogufunye booked family yonna era okimanya nti nno you know it that mu white economy eno gye tulaba nga abantu abasinga okugamba nti akale yafuna akalimo akalungi ng'ogyeko egya gavumenti bakola mu NGOs eziri sponsored by the white entity kati bwe ziba nga sente zisinga muno from the white entity olina okimanya that the white economy eno eriwo because nagamba ne sente zo sigwazi publishing ziri printed by family rather rural family buli lwakuna just go wali ku Bank of Uganda olabe ba programming ira budget yo it has to be filled in Washington district of criminals so called the district of Columbus or diplomatic city whatsoever or not chimanya nti that job can't be passed on to your children because in the white economy black employees are the last hired and the first fired. Did you get the point? In white economy black employees are the last hired and first fired. Bwe muba mu NGO abantu bebasooka okuwa emirimu baba si baddugavu. Abantu abasooka okugobebwa ku mirimu baba baddugavu. Okitegeera? Kampuni wezibaawo ng'ebadde katugambe bank oba yalimu bazungu oba erimu ki ng'ekozesa abakozi weba eyita abasooka mu ggwanga eritali nali abazungu because they run the economic system be basooka okuwa emirimu bazungu bannaabwe oba abatali baddugavu bannaabwe okitegeera be basooka owa emirimu egisembayo mu abaddugavu ne mulyoka mujja kati we baba bagala kusala ku namba nga ba staff bayina bangi nga bagala okureducinga ku budget be basooka okugoba ku mirimu baba baddugavu. Take an example. Shoprite. Let me drop it there. Nina mukwano gwange yakola ngayo. Baba salako. Mukwano gwange Seruwoza Cedric Robert. Bayina wonga manager muzungu. Nenga yakyasinze okuba stock. Ngabuza stock ye nanga agira. Kati bana abalala bo bali mu seruzi bakola kikwekenenya eri gendo labe ekitaliyo neno ki we baleeta omubalirizo omuzungu okuva South Africa we bajja we babalirira kye bakola kyali kimu oli omuzungu we bamujjako passport nene bamugamba ojja sigala ng'okola zonna shortage ezikoleddwa tubeerenga tusala ku musaala gwo paka wona amalayo shortage ezo tukudize passport yo ogende naye nga tusala ku musaala gwo naye ng'osigala ofuna bana abalala baaliwo abaddugavu abo tebababuza naki babagamba tujja bawandikira mulete determinated ne contracts tebalina nabo bagenda gamba ate balina otusasula we bati they were the first fired yet they were the last hired because that job can't be passed on to your children ekyo kasitona akimanya ojja kubeera ku economic plan eno nkugambye era nagambako you should know this you should understand that nations can't be built on charity over donations obanga depending ku other groups to provide your community with the necessities of life. Just to know that. Understand that nations cannot be built on charity, donations, or by depending on other groups to provide your community with the necessities of life. Ekyo kimanye amawanga tegazimbibwa mu kuyambibwa na mu kuweebwayo donations obanga gasinzira ku gurupu y'abantu abalala bagenda okubambu bagenda kuwa community yo ebyetaaga oba ebyetaagisa ebyobulamu tebajja bikuwa byonna ebyetaagisa ebyobulamu. Era oba oli member weno black conscious community olina okukimanya era okimanyi nti ekyetaagisibwa okukolebwa kwe kuteekawo kye tuyita PPS, putting practical solutions. Kasita tuteekawo okunogera eddagala ensonga zino nga kyabikolwa
we put practical solutions, ne tubiteeka into actions, ne tubiteeka mu bikolwa, kyekyo ekisobola okubanga challenge. So you should know, or you know what needs to be done, but putting practical solutions into action can be a challenge. Waliwo challenge bwe buzibu. Okwata zino practical solutions tuziteeke mu bikolwa. Simanyi oba mwatandika za applying abamu. Now, that is a very big problem. Because okusolvinga ekizibu kino, to solve this problem, eyokubanga tuteekawo practical solutions into action, tuyina engeri oba emitendera gye tuyina okugoberera mwe tusobola okupracticinga group economics, ne tubuildinga kye tuyita a black owned business, n'okugeneratinga wealth, to create generational wealth, nga eri self-refueling obugagga buno. Not riches, I'm speaking about wealth. Obuguuda. Zino kasita zigezebwako era zirina tips ze tulina okuba nazo nga amaanyi okutransforminga the black community. Just kyetaaga by putting just one of these tips into action, you are creating the future of black story. Kumujiji oguliwo wano. Tujja kuba n'engeri ezigenda nga mu 27. Neme kusooka kutema ziri divisions. Naye nga nagamba division ya economic planning nkulu nnyo era tujja gisoma nnyo mu biseera awo ebijja nga tuwunzika. Division of economic planning and development. It's a very powerful division. Naye katusooke tulabe kiki kye twetaagisiza ddala mu bintu bino, tips ze twetaaga. 1, esooka, produce a product. Kye kisookera ddala ku economic plan wasigadde, produce a product. Baayo n'ekintu kye mufulumya kye muproducinga, because a product is any physical item that you create to sell. Simple terms, si bizibu nnyo, mpola mpola, njagala tubiteeke mu lulimi kwega tubikutule amangu mwe musobola obitegeerera ewatali kwekwasa. Ekyo ekyamaguzi product, it is any physical item that you can sell or that you create to sell. Ekintu kyonna ekiri physical nga osobola okitunda oba kyotonzeewo okitunde, now that is a product. Ontegeera? Kati tunuulira okwetooloola, look around you. Buli kintu kyolaba, everything you see is a product that someone else has created. Sepiki, masowaani, saawa, ngoye, meza, taala, tochi, manda, ebyo byonna byolaba we bikwetoolodde products omuntu omulala ze yakola. That person has created. Wabula naawe osobola okukola zezimu ng'ezo. You can do the same products. The best products are those that solve a pressing need. Ekyo kyolina okumanya. Product ezisingira ddala zeezo ezisolovinga ekyetaagisibwa ekinyigiriza ddala amangu nga it is in actual demand, a pressing need, nkyetaagira ddala. Actual needs, they are simple things byotunula ebiri awo n'ogamba ekyo si kyetaaga nnyo, but there are things nga you can't go without it. Era I dare you, bw'oyimirira ku makubo n'ocheckinga abakyala bonna abalina ensawo, jjukira population y'abantu abasinga wano kati obungi bakazi bakyala ate bali mu myaka egy'ekivubuka, n'abalala sitooka omulala muto.
n'abavubuka abali awo buli bw'ocheckinga ensawo zaabwe wuliriza bino nno. We are just applying simple thinking skills. Simple, just I'm not speaking about critical thinking skills or basic thinking skills. Just simple. But checking ebo na batambula n'ensawo ojja kusangamu ekintu ekitalinga kirala nti kikozesebwa ne kiddizibwamu ne the first one you will find bajja kuba ne toilet paper. Toilet paper akozesebwa buli lunaku, atambulisibwa buli maka atambula kubanga kati ebiseera byatuuka ne mubiga nti ebifo byafunda abantu banoonya nyumba ziri self contained abajja mwetaaga ate baba batambula bagenda n'owaabwe abasinga kati yona population nene ate nga bavubuka babwala batambula mu myaka egyo bagenda eno ne banoonya emirimu bagenda okukola ne that is a pressing need baba bamwetaaga dani akatambaala kubanga kakatambaala jakakozesa ddemu akozi okitegedde akakola omwaka mulamba batipi tomuddamu abayo agenze naye nga ate olaba omutunda nga ku bbeeyi ng'entini naye nga atambula. Look at books that teach readers to solve a problem. Tunuulira obutabo obuyamba abasomi baabo okubayamba okusolvinga ebizibu. Kati singa economic plan eno nyenda gikubamu era akatabo completely gyonna nga we mwansaba naye mujja kubukima mu bugule butambulire ddala kubanga bubaamu ensonga eziraga nti kino kisoboka. Oba obutabo obukuyamba okutegeera subject ey'omugaso ennyo, oba item eyamba ba customers okwe-expressinga themselves. So what happens? Products engage. You can also improve on an existing product prototype. No, you create what is called a better faucet, create a better toilet, create a better way to change your oil, cooking oil. Muchusem, will it be so hard? Sure. But will it be worth it? Yes. Shitegera. Kankuweyo kesi study mu. Manyi omu sister omu, omukyalo omu, yalinga akola ku coffee shop eri well known, etunda ka coffee. Naye omulimo gwe yagukyawa nnyo nga tagwagala nnyo. Wabula yalinga ayina kye tuyita she would make special custom drinks for customers ezitaalinga ku menu. Ayina obuntu bwe yateekangako obwenjawulo ku bakasitoma ku kyayi okwo butaalinga ku menu. Wabula omulimo gwe gutaakola, when the job didn't work out, najjukira recipes ebirungo byakozesa mu kyayi ono wadde abiteekangamu bakasitoma ne bawulira nga akalungo kawooma naye ebbeeyi ya kyayi esigala yemu. N'agamba oke ekibongera obasika okujja wano kyayi ebbeeyi esigala yemu naye ekirungo kyenteekamu kibasika ne mujja. Najjukira ebirungo bye kye yakola n'ebirungo bye n'abibotolinga, n'afuna obucupa obukebe n'atandika obibotolinga. Kati abitunda mu kibuga, ekibuga eky'e Kampala ne mu kifo around, mu bakasitoma bennyini abajjanga okugula kyayi oyo kubanga kyayi ebbeeyi yasigala yemu. Kati ye n'atandika kutunda birungo. Kino kye kirungo ekiriwo osobola kacyayi ogenda n'okeefumbira ewaka. Kino kye kirungo ekiriwo okutwala n'okeefumbira oteekamu booti ne booti, n'atandika n'obayigiriza engeri gye babiteekamu. Ebirungo bye ne bifuna akatale, n'atanywa kacyayi ke ne batandika nga waliwo oli omukazi atunda ebirungo bya kacyayi bwe kati, ebirungo bwe kati recipes n'agenda. So now
she sells them in the city she lives in to the same customers beyagunzanga chai. Kati mu kifo kya company okubanga yefuna Lions share, company yali emukozesa mu kutunda chai, mu kifo ky'okufuna Lions share ku product profit oba of the product profit, sente zino zigenda straight to her. Chai wabwe yasigala wa bei yemu, atenge birungo kati abibaguza luli yalinga amufumba nga atekamu ebirungo sikaba customer nga ba boss sibe babitaddemu. Kati yatandike birungo ebyo okubanga yabibotolinga, ba customer bajawe ne ba boss bagula birungo bye. So Lions share yagifuna. That's how you create a product. Okay? Point 1 taken. Nkugambye sose create a product. Nkuwadde ne example. Eyo yesooka tuli ku economic plan part 8. Twogere nga we muwandika we muteeka mu nkola. Point endala ey'okubiri on this economic plan ku part ey'omunaana tugenda kola tutya group economics. Kubajjukira oli gwe nkulaze wa chai ebirungo abitunda na mubo. Nkulaze ku toilet paper, nkulaze ku butabo. Lwaki wana akatabo aka rich dad poor dad bwatunda nnyo? What the rich tell their children and butabo bwe butyo bufuluma. Onkitegera. Tugenda kufulumya the periodicals ezikulaga tu ani yourself an early grave. Oba yagala genda ku ntaane ey'amangu ng'ojjogula akatabo ako n'okatungulamu olabo oba oyagala kufa amangu biki byogenda okukola, kakuyigiriza okulya ensoma na buli kimu olabe nti nkitegeera. Ako tulina omuzannyo ogw'ekibalo guyigiriza ekibalo simple mwangu nnyo kasita oguyiga buli kimu nabyo nojja kuba obimanyi bintu we bityo. So create those things abantu babifune. Create a product. That is 1. 2, produce a service. You have to produce a service. That is number 2 ku economic plan part 8. Tutandise okulaba biki ebyetagisa. Luli twalaba how you construct business and you get the money ozituusa kuladda waggulu, so that people can't big mouth you control buli kimu. You bought all the politicians abaganye, you've released them, you've police kubanga bayisa amateeka mwe mwabalonda mwe musalawo mukulembeze ekyabayitamu aliwa gwe tutaagala. So ne babeera nga they are serving you kubanga you are their bosses. Kati nawo tuli mu kulaba mu production area. Nkugambye soose produce a product. Eyokubiri, produce a service. What is a service, Grandabot? Kijoyogera kwano producing a service. Chenjogera wano, a service is any skill that you possess that the market needs and is willing to pay for. Service, the skill, ye skill yonna jolina nga akatale kajeetaaga era nga abantu betegefu okubanga bagisasulira. Service eyo ba plumber, ba makanika, basobola okuba bababa, abasazi b'enviiri, ba computer programmers, tulina okuba ba printers. Bona balina skills market very willing to pay lot of money for. Wabula kyolina omanya mu nsi eno kiri bwe kiti. Okay? Point eno yinza okubula wemba sigikutegeezezza bulungi. A service is any skill that you possess that the market needs and is willing to pay for. Woba olina service eyo ng'abantu bagyetaaga, akatale kagyetaagira ddala ng'era bayina okwagala okugisasulira service eyo. Service ezo mulimu nga ab'amazzi, plumbering, bamakanika, ab'amamotoka, abasaluuni, nkitegeera, ba computer programmers, ba paint, abasizi balangi, abo bwe batyo. Abo bonna balina skills akatale zikali willing okusasula ensimbi ennyingi ezeetaagisiza.
wabula kyolina omanya nti mu lunaku oba mu biseera bino mu nsi ey'ennaku zino obudde kye kintu ekisinga okuba ekyebbeeyi ku nsi kuno. The most valuable commodity on earth in today's world, it is time. So you can even provide time-saving services. Time-saving services zetulabye nga grocery shopping, errand running. Oli n'atuuka ng'alaba mu kifo ky'omutwala mulimu abantu abakola ssente eyo ng'amanyi nti kusimba layini tajja kukeerayo ate obudde bujja mukwata aleme okukola emirimu emirala. Ne mubaamu nga eri kampuni yo weeri erina abantu baayo bo balina obudde. Nawagamba kati gwe okuba mu kampuni eno gye bayita eya Zulu, woba toyagala kusimba layini ku ndagamuntu ng'oyagala gwe wootuuka ofunirawo bufunizi, kubira kampuni eno. Ng'okubira kampuni ng'obagamba nze gundi njagala bwe nti nja kusobola kutuuka ssaawa ki bwe ziti, tojja tuuka ng'olinako abantu nga babiri ogende mu layini. Kati obudde bwe agenda busasulira ssente nnyingi, kubanga singa abadde asimbye layini ajja tuuka leeti ku mulimo ate omulimo bamugobe. Nagambye you can't pass on that job onto your children. Kati wano tuli mu kutondawo mirimo abaana baffe gye batajja bagobamu kubanga tugitonze gyaffe. Nagambye mu white economy the blacks are the last ones to be hired and they are the first ones to be fired. Bebasembayo kuwa emirimu bebasooka okugoba. Kati twagala ekyo kiveewo. Tuli wano tuli mu producing amagezi. So kati abo abasimba layini tubirabye nnyo addugavu osobola obikolamu ssente. Oli n'alaba mu kifo ky'okkeerayo ntuuke leeti ku mulimu banjagalayo mu kitundu kyokka kaadi eri njeetaaga. Ng'okuba mu kampuni eyo ng'agamba ffe tujja kukwatira layini tuceekingeko ku emu sharp ogenda okuba essimu ng'agamba jangu oyingire wano mu layini osigazzaayo babiri bakoleko. Nze ng'onsasula ssente zange nga nakwatidde ekifo gwe ng'oyingira nga bakuwa saavisi ng'osevinga omulimu gwo nga ne kaadi eri gy'oyagala ofunye. Nze nga nninda abalala be nina okukwatira ekifo time. Nkitegeera dani mu ababeera eyo ne mukuba matatu ne mwekwata amataayi ne mwesika ne mukola ki nkitegeera ezo ze muzannyamu ezo ez'amatatu zisigalamu mmwawo. Kayiwa ne bamukuba bwe zituuka ssaawa nga 9 omukono ne gukyuka ne gugenda ewaani kityo. Banange kityo ng'akyanga buuku bipya n'abakuba ennamba paka nga ku ssaawa 5 ez'ekiro nga yayinaawo ezammwe. Kawalya kati ne bamuwaayo ekimuli bakiyita na kimuli. Baguyita muti gw'abagole kwe bazanyirira. Ne bamuwaayo waliyo ekimuli kya mutwalo. N'akyangayo n'akubayo gumona omukono ne gukyuka ne gudda eno. Ne mwesanga nga bwe mwaba mwazze n'emitwalo kale mwazze n'obukadde 4 mugenda kuzanya obukadde 4 for 2 days oba 1 day. Jukira tego tebamala mumuzika mulwanye. Kati olunaku lulamba muli mu kuzanya obukadde 4 nesinga obukadde obwo 4 mubadde mu bina kye mubukozeeko ne buzaala emitwalo 10 kwolwo olunaku lumu muba mwongeddeko value ne wano zibeetoololeramu. That's what Fidel Castro ne Che Guevara kye bagobera America mu Cuba. It had made the whole of Cuba a casino center. Nga sente zibeeraawo zeetoolwa tezeeyongerako zemulya zeziddewo zibeera zizanya zibukiraawo. So kati nkugambye grocery shopping nabula aba delivery chokola been making money mu Jumia ne walala oli mu kifo ky'okujja ajje mu jaamu wammwe tiya gaasi mwekalakasa nti temuzikiza akuba bukubi ne bamuleetera. So what happens is I'm not paying you to do those things for me. Mshtegera, I'm not paying you to do those things for me, but I can give myself a haircut. Can I fix my own car? Can I program my computer? Services ezo zikutwala ku sente. Ne wobanga osobola okwesala enviri
osobola fixing emotoka yo, osobola programming a computer. Kitegeeza olina services 3 z'osobola providing mu society ne zikuyingiriza emirundi emeka 3. Because these are the services that people are willing to pay for. Nsale enviiri ntereza. Emotoka yange tesobola tambula. Osobola computer yange yechanze njagala gi programming. Kati if you are yourself nga you are a service osobola kwekanikira emotoka, computer ne haircut, kitegeeza you have kept that money. Ngezi zo zisobola okubeera nga ziri invested ki ewalala. Oba services nga bozimanyi abantu bali willing ozisasulira, so you can create a service, produce a service oberenga your service provider mu programming a computer, osale nyimba, osobola osala enviri bintu webyo. So if you have the skills that the average person doesn't, there is your opportunity. Guguba mukisagu zinagamba obere Bulaya oba mu America yo Bungereza oba ne sente nyingi nnyo okuleeta omuntu okusaawa compound yo, sente nyingi nnyo okuleeta omuntu nti akusiigira enju, aba profession sente atwalira ddala ziri nti ebbaati lyagiza oba asbesto yaseguse waggulu nti atende eto lyamfikisingire waggulu roof. No, extension cable yange teyakera yakubye. Those are basics. Oyina okuba nga ozimanyi era bw'otwala yo amaalo gojja muzikanga sente zonna tulina kyo savings. Basics oyina ozimanya. If you have the skills that the average person doesn't, oguguba mulimo gwo. Think about all the services you use on a weekly basis. Services z'okozesa ku weekly basis. You find a black service provider to perform all of those same services for you. Okitegedde? Kastomanya funayo black service provider omu. Don't go to the Indians, don't go to the Chinese, don't go to any whoever. Go to the black people. Services kubanga tulina abantu nga services zo nasobola zikukolera. Funa omuntu omu aproviding services ezo. Omu same services for you. You cut oli omuchina jasaba meka nono jasaba meka kastofu nomu providing services ezo. You have kept the money in your economy. The group economics are tambudde. You have given money to the black service provider. Now you wafuna services give them to a black service provider. It means the money is in the hands of the black people. Tegenze mikono jaba in, it has not gone in the hands of the Chinese. It has not gone in the hands of the small hearts, so-called the Zionists or the Jewish. It has not gone in the Arabs. The money has remained in the hands of the black people. So with so many baby boomers, they are entering retirement, the need for personal services will skyrocket. Kubanga, when we see in some other areas, many elders, abakulu, they can no longer do their own shopping. So there might be a market there. Produce a service, just providing the security. In other words, so that you can be paid. I told you this economic plan, ya myaka, nagamba, mwangamba, ana yate foto, otusoso denyo, ne tu reducing and to gamba kali, from 45, okuda wansi. This message is for you. Abali 60, I'm sorry, you can enjoy the program, but I'm not targeting you. You're not the prime target. So, point endale yokusatu, what do we do in this economic plan part 8? Point yokusatu tukola chebaita outsource task to a member of the community. Or you know, outsourcing a task to a member of community. No wayo olukusa omulimo n'oguweri member ava mu baddugavu bannamu n'omuwa tasiki obuvunanyizibwa n'omugamba kyekyo. Because in business, outsourcing is the contracting of a business process to another party. Tulimu powernomics wano, tulimu economics plan. In a business, outsourcing is the contracting out
of a business process to another party. So you contract. No leto omuntu omu contracting ngali out of that business eyo, no muleta you contract that person omulete mu party ya jack running ebintu ebimu. Why? Because if you are in business, you cannot do everything yourself. Ekyo ino kimanya. Byonna tosobola byekolera gwe wekka. Outsourcing kubanga kuhayalinga machinery atekinge care ku kye tuyita one time tasks. Obuvunaanyizibwa obwetaaga oluusi akaseera akamu. Kyova olaba mu bizinensi yonna muba ne auditor najja n'ababala. Togenda kuba gwe MD, CEO, ate gwe auditor, ate gwe buli kimu. No, you are going to fail. So you hire somebody as a machinery akole one time task. Outsourcing is not as expensive as it may sound. Mu outsourcing katugambe woba oyina katubale sente nga meka. Emitwalo egyetaagisiza ddala kale emitwalo ng'ana. Osobola oku outsourcinga web design, computer programming, accounting, n'ebintu bye weetaaga okuba nga bikolebwa at once. Nibikolebwa at once. If you can't find a black service provider, oyina okozesa someone from outside of the community to get you into business. Oyina okufuna omuntu woba toyina service provider akola kintu ekyo. Oyina okufuna omuntu ali outside black community akuyingize mu business eyo, how to provide that task. And here bebamu abasooka a few of these. Now IT guys, listen. Oyina tulina okukola kye tukola ekisooka. 1, open an online store. Ogulawo online store. Once you have created products to sell, creating a products zogenda okutunda, obanga ofunye someone ali willing okola wholesale products erigwe, oyina okugulawo online store ku mutimbagano. Bw'ogulawo an online store, oyina okubanga accessinga, ojja kubanga oyina access ku nsi yonna bakasitoma bonna, the entire world of customers. Ne bwalijja nga zenga tourist mu Uganda waba yasoma eri nga wakola online store ajja kutuuka abuuze ne mu Uganda bw'otuukayo waliyo kino ekikola ki ekyetaaga. People need to know about the products you have. Beetaaga okumanya, the world needs to know products ze tuyina, ebirungi bye tuyina. Kubanga we have been misrepresented by the political diarrhea. That is one. Ekyo ino kimanya. But to misrepresent they have misrepresented us. Buli kintu balaga chaos, corruption. Oli atukanagamba, how can you bantu webatu? Even those blacks in the diaspora bakyamugamba, how can you? Ne katuwalabye after nga bakanye West bavudde wano. Curtis Jackson nayajja 50 cent ayagala kugulawo wano line ya G-Unit. Bameka bagenda okukola omwo emirimu. Look at Snoop Lion, Kadoza branded as Calvin, so called Snoop Dogg. Ayagala eka 10 ajja atandike one establishment abere mu Uganda forever. Kubanga kinono kye yabalaga nagamba abantu bosanga nga ku street bagula emmere refresh nga bali happy nga beebuuza nga bakola ki. They are free people. Now ne tuba ne ba politician otambule Kampala ensawo zikutte kuba anytime bakuba akabyondo ku mutwe. Now oli yandize okutandikawo ekyandikoledde abawano emirimu tu create a channel, a pipeline ya products zammwe nga muzimuguza yena azitunda eri to open it to the entire world. The politicians have defecated in that. So nagamba, you chase political dysentery away from the economic plan. Okay? We open an online store. Ojja kuba ina access to entire world of customers. Kiki ekyokwetaagisa? You will need to package. Okupakinga. You package. Or shipping a product seasonal. In a timely manner, when orders roll in, orders with zero ringer in, you begin to package, you ship the products in a timely manner. Orders with zero ringer in. But if other people have done it
and make a living at it, you can too. Nabo baba bakikola nawe osobola. Nagamba wano nejjo Uganda bebasinga amemba amalungi ne Vietnam. Emwanyi Vietnam zeino kuba namba 2 mu nsi yazijja wano mu Uganda, strictly na mu Buganda ne mu Western Uganda mu Nankole gye bajje emwanyi ezo. Ne basobola ogenda bo ne batandika kati ate zaabwe bafunyemu singa ate nga bo bateekako ne phosphates. Onjitegeera. Nefe nga tetwetaaga na kijimusa. Amenvu ago ge tulina ga bbeeyi. Omunwe gwa gonja nga guva mu Uganda ogumanye bbeeyi gye guliko. Omunwe gwa gonja nga guva Uganda. Gonja oyo nga ava mu Uganda oba ava mu Vietnam. Omanyi sente gwe ze bagugula. Nkitegeera. Omunwe guba katugambe nga ogenze mu Bungereza. Omunwe gumu nga gugulibwa pounds meka 2. Katugwe balamu pounds 2. Bwe tuba tujibalidde ku 15 mu 2 katusale 5 2. Ezo ziba sente meka. Omunwe gumu guba gugenze mu mutwalo gumu. Kitegeera. Mutwalo gumu guli awo. Musirings 4. Kati bala ekiwagu kibaako eminwe emeka. Kale katukisale tutekeke eminwe 10. Kati eminwe 10 je mitwalo emeka ku kiwagu. Ekiwagu kya mitwalo 10. Kati enkota erikeo ebiwagu bimeka. Nayo katujiwe ebiwagu 10 eya gonja. Kati ebiwagu 10 emitwalo 10 ezo sente ziba meka. Esiba zivuddewo. Ku nkota emu eya bogoya eba eri mu kakadde. Enkota emu eya bogoya eri mu kakadde. Woba osimba bogoya oyo tomuteeka mu kakadde ng'agenda kuzza n'ebirala. So bogoya ono bamusalamu ze bayita plantain chips. Oba nga bolabanga ne gonja bwe bamugjamu plantain chips oba ne bogoya ono. Kati get this bogoya. Tandika okweexportinga. Obuzibu obuliwo buli bumu nti bino byonna biba bisoboka. Naye abali mu ntebe balemesa entebe. Waliwo wano n'ennyonyi yalinga eva China ejjudde n'ereeta wano ebicupuli okuva China products. Naye ng'eddayo nga nkalu. Kati ne bagamba Uganda manyi tuseera nnyo wano ekisaawe kino kye beeguze eky'entebe. Baseera nnyo tiketi kyokka nkasaawe kabi. Kye kisinga oseera tiketi wano ku lukalu lwa Afrika ntebe eyo gy'olaba. Kati nga bali bagambye mutukendeereze ku ki? Ku bbeeyi ya tiketi ey'okukola ki? Okupaadinga. To land and pad. Naye nga bwe tuba tuddayo products z'abalimi bammwe tuzitwala kuba eri mu China market gye eri abantu balya bingi tebalina na byakulya. Tuzitwala just ku kabbeeyi akatini oba on a free service. Kasitaffe mutukendereza products zaffe ne zijja bwe ziti. Kubanga kibaba baagala bafunye access y'emmere ate bafunye ne relations. So they can begin okufuna direct chains ng'emmere batwala buki? Butwazi eyo gye tuteetaaga nnyo. Already nga tumaze nagambye gitegeka tuyino etumala mu siro oba mu sayiro. Tutunda bino ebisigaddewo enfisi. Nkitegeera. So do that. Teekawo era omuntu omugambe yeno line yaffe. In order to open on an online store, you need to buy chebaita a domain name. Domain name yeyo eba www.yourusernamehere.co amanya go bwe gatyo. Era obene kye tuyita hosting. Now hosting is the place where all your words, pictures and videos are stored online. Oyina domain name, oyina ne hosting online because you've opened up an online store. Kati ebigambo byo kwe biba ebifaananyi byo videos zo kwe zibeera stored online oyina oba nabyo.
era oba ojja kwetaaga okupurchasinga domain name. Domain names zino zikostinga sente ntini nnyo, zitwala siringisi $13 $13 omwaka, $13 $13 omwaka, $13 omwaka. Domain name products zo nga zitambula. Customer ogula domain name yo awo nga utandika, you become oba you get started oyina online store oraninga entire world yogina ne wano mu Uganda ne walala East Africa. People need services, but accessing those services n'okumanya wa product entuufu gyeri. Balinga bali ebimere biri manipulated nga tuyine yaffe eri organic ng'ogamba ogenda kulemwa. Party endala under this you have to there is what is called, you open a brick and mortar store. You open a brick and mortar store. Tuine ya online store nakulaze wansi biki ebyetaaga wetuba tugulawo ku outsourcing ba task managers ne tugenda ku opening an online store, katugenda ku open a brick and mortar store. Zimba oli wajja singa abatuusi ku kifo we basobola okusanga nti products zino weziva. Zimba mpola mpola. It doesn't mean to construct in a European way. Togenda kuzimba kolero kufaanana ly'abazungu kubasinga. Ate tebagenda zimba kolero kufaanana lya kiddugavu kukusinga. What does it need? General knowledge. Gwenjagala ogende ku Buganda Road wali eri katale akatunda African crafts. Gwaba abarasta abakuba ati obasinga otunda portraits. Lwaki gwe kifaananyi kye bakubye ne kamera si kya bbeeyi nnyo nga kino monet gye bakubisizza engalo ne bagiteeka on canvas, mutuuka ne bagigamba nabo bukadde plus naye kino bagambira okigazi kyo kikuteera ku A1 ojja tuwaayo gwe mu kitundu ne frame naye oli aba mukakadde. Ebyo kyobulaba ebyo ebibajje bigenda nga bya bbeeyi. Ebibajje byaffe bya bbeeyi okusinga dola ezaabwe ezo ze mugula. You don't have the money kyobulaba mugula dola enzungu. They are very cheap. Kati don't construct kiri nnyo nti yazimbye ekkolero lifaanana ery'abazungu. No. Terina faanana ly'abazungu. And the people have to learn that they are Africans, okay? Construct in the best way. Construct it in the best way, the African way. Have you seen those houses of Jenny in Mali? Jenny, D-J-E-N-N-E. Ingeri gye zifaananamu. Go and see how bazimba University ya Sankore Timbuktu. Mulabe engeri gye bazimbamu. You go ulabe engeri y'abasajja gye bazimbangamu ebintu. See how Kasubi Tombs engeri gye baali bazizimbamu. Nga ziri ku heritage site ey'ensi ku UNESCO kusomerako. They didn't construct nti bazimbanga Twin Towers. Teziriko ku heritage site. Twin Towers, it's not there. Those buildings in inner city of London, tebiriko on heritage sites. They have been always having touch your mukono gw'ekiddugavu. You activate your ancestor, African ancestor genetic memory bank. Construct ekintu kisibenga siringi ya muli ngemuli ozisibye bulungi well woven bulungi nnyo kiwe time in African manner. Ebisengo mazo obikuba akadongo kafe bulungi kazeeko bulungi. After ngo kazizaako, what happens? Kwata amabanda bambu mwasemu musibeeko bulungi akole that nga kantu kalabika bulungi kaliko amabanda galabika bulungi emulize zisibye bulungi wagulu mumuli ezo sibamu emiguwa gyaffe gino ogene ng'ogisiba part ogikolemu mosaic design
oli atuukemu agambe wow, I've never seen this place anywhere on the planet. Ajja kwekubisizaawo ebifaananyi, ajja kulaba nga store y'amaanyi nnyo, ye yennyini yagenda no marketinga this store. Bwe kyokola wansi gisibe, put a DPC down proof course, ereme kubanga eyingiza amazzi to destroy your products. No, gisibe awo osobola okuteekayo cement wansi. Kitegeera? While it may be kiyinza okuba expensive for a physical store versus an online store, waliwo benefits endala zonna kati olina oba nazo, online store n'eno physical store. First, we tuba discussing a group economics. Physical stores provide anchors in the community. Ekyo ino kimanya. Physical stores providing aba anchor mu community, abatambuza ekintu ne bayiga ekintu nga we kikola ne expanding ne kigenda ne mu Bafirika abalala ne tuba ne kye tuyita intellectual cross pollination. Amagezi ne gava eno ne gagenda eri. Kubanga abantu abasinga baconsideringa business ezibeetoolodde nga ye benefit ey'okulivinga oba ey'obulamu bwe balina okubeera in a particular area. If they see that business, people consider the business around them as a benefit of living in a particular area. Akatubeereyo waliyo kolero yali. Kati think popular barber shops oba convenience stores. What happens there? Ababeeramu. So if we have those convenience stores, those stores ezitereka, tuba tujja kufuna abantu. So if the black business or if the businesses nga ziri black owned, nga zi providing quality goods ne services that can have a positive impact on entire community, then well, kyekyo kye twagala. Lwaki? Because there is also less competition. Since anyone can open an online business, but everyone is not willing to physically open doors. Okitegedde? Olina ne online ne physical. Nti eya physical erinza n'obutaleeta nnyo competition eryawo, less competition. Kubanga buli omu waba asobola okugulawo online business. Si buli omu nti ali willing okugulawo physical business or to open doors. Kati gwe nkugambye zonna bbiri katuzifune. Okay? Party endala. Eno bagitubyeko nnyo wadde abakulu abamu bagezezzaako gikola naye bagitubyeko nnyo. N'owulira ti UB40 bani abamuleese nti MTN sente ezo tezisigala mu Uganda. Teyinawo na kizimbe epangisa bwegenda, teyina kyeraga nti nalekawo kino mu Uganda. They go for good nga naye babaggyemu sente nnyingi. Just pay nti ono gwe basiga yabalimba. Temugamba tubabalako bano baleka bazimbye kino ekizimbe. Nothing. There is no any benefit gye balaka. Bano bagenda. Tearake yazze. Yatero ye muleese. Ezo nazo tezisigala wano. N'owulira kampuni ezo ezibaleeta. Choino okola, you host community events. That one. You host community events. Host community potlucks, local group economic seminars, community yard sales, ebintu ebyo byonna. Okitegedde? Community potlucks, local group economic seminars, emisomo egy'ebyenfuna. Tujihosting tuleme kukkiriza nti banka eri yegituleetedde nga nanyini banka eyo tumanyi teva mu Africa y'abazungu evaawa. Waki atusomesa ajja na hostinga local group economic seminars azisomesa for their own benefit, not on your benefit, kuba yaba batunulira to exploit you. Okitegeera? Then we do what we call community yard sales, ne events ezisomesa the rest of the community to put these tips into practice. Misome gy'okuyiga. What do we have to do? Tulina okufuna kye tuyita a community center. Ne tuba ne boys
and Girls Club. Awo nagamba tuli mkutandika ze bayita Grand Abbot Clubs mu masomero. Tube ne school, isomero erina an auditorium. Gye tusobola okubanga ebintu bino tubisomesezaamu. So the more abantu gye balaba community yaabwe nga ezze wamu, the more people see their community coming together, the more they will be willing to participate. Abantu gye bakoma okulaba nga abantu baabwe community yegatta wamu, nabo gye bakoma okwagala okweyongera okwenyigira wamu. Twabanga eyo nga tukuba omupiira, naye nga bwe tugwenyigiramu nga munyumirwamu abajja okulaba, ne tuzannyamu abafumbo n'abawuulu. Abafumbo ne bajja n'abakyala baabwe bonna, ffe abawuulu ne tujja baganda baffe ne tusaakanya. Kati community ekyalo kyonna ne kibeera nga weekiri ku muzannyo ogwo gw'omupiira. Ne tukola exercise kati nga first half ewedde, awo bayisizangamu bannange tugenda kuba nga tuzimbira omukadde oli enju egenda mukuba naye byaggwanga mujjenga, era nga bwe tuvudde ku kisaawe tujja kusooka tuzannye omupiira, tusoloze ensimbi bwe ziti, tugende tugule amabaati nera tumuzimbire buli omu nga, because the people baagala nnyo okulaba the community nge coming together. Kasita bagiraba nga eri wamu we gatherings, bonna baba willing okuparticipatinga. Kangende ku kisaawe, kangende mu community hall, abaana gye bali ba orator bali mu kudebatinga, abaana gye bali mu kudampinga information. Community hall ezo nga mwe tulina okutuula ne wabaawo okusomesa abantu emisomo, ne mubagamba naye kati season zakyukamu bwe ziti ne bwe ziti, you develop your own weather calendar. Mujja mu mappinga ne mumanya nti kati eno season si nungi kusimbamu, eno nungi bwe. Abantu bonna ne bamanya, abasimbi ne bajja ne babiyigamu, ne muteekawo competition ezo. Abanaasinga okufulumya kino ne bwe kiti be bajja okukola we bati, abanaasinga okukola we bati bajja kukola we bati, abanaayiiya oluyimba olusinga obulungi olukwata ku bulo nga bwe buli mwamu, nga bwe babukola ki, engeri gye babukungulamu, gye babuterekamu, gye babukola ki, ebirungi ebibirimu n'ebiriisa ebirimu. Abanaasinga mu luyimba olwo bwe bajja okuwangula ekitone ekyo ekyokukyalo, era bwe bajja okuba nga be bavaamu obukiiko bwe buti ne bwe buti. Let them go. We ba composing enyimba zino zibakomyawo ne bava mu ziri eza baby kutame zitalina mugaso. Batandika oyimba enyimba eziri positive to society n'okukuna amakuba kugenda kendeera. Enyimba zino abaana bagenda zikwata amagezi agatubulako gali agedda ag'okumanya n'obuuza n'omuntu nti ekijanjalo kimala ebbanga lyenkana ky'okufuluma mu ttaka tamanyi, n'omugamba ekinyeebwa diwe kisuulira obwo bumuli obwa yero ne bugwa wansi nga kimaze okufulumayo tamanyi. Kati nga bolooza tukuza abaana kyabo we batyo. Make these things happen. Kabaziyimbe enyimba ezo in the community zibeere constructive. Oli omwana naye abeere nga practice nga jukire muba muyimba, mubaamu abakulu n'abato abayimba amaloboozi amatone. Kati community eyo neba engaged mu kayimba gye mukoma nga practice nga buli lwaggulu muyimba music yo wammwe. Ababeerawo abakawuliza n'abatalina maloboozi baba bakamanyi nga we kagenda. Then they are you are transmitting knowledge to them about maize, about what, have all these things come. Bisobola okubanga byonna bikola ki? Bibaawo. Schools are particularly receptive to farmers markets, setting up on school grounds on the weekends. So turn it into an event and an opportunity to make things happen. Okay? Tuliko economic plan. How many minutes is this day? Okay, 15. Tukyaliwo natero tesimu. Tukyaliwo. Amasomero gaba receptive, they receive recipients to farmers markets. So setting up on school grounds ku weekend. You set them, so turn it into an event and an opportunity to make things happen. Omukisa okukola ebintu bino bibeewo. That's what we call the Twitter science fair. Zibeewo. Science fair zibeewo.
tulage ne agriculture nga wayimiridde buli kiraasi ku kiraasi mu science fair sikyazirabawo bongeza fees mu masomero abaana tebalina ne beba just complete miseducation. Okay, now that is there. Ekyo nakyo kiri awo. Points zonna muzikansubire you are noting. Point endala. You say use black business directories. Black business directories. Seriously, thousands and thousands of black business directories is in existence. Directories nga ugamba phone directory. Nekulaga businesses abadugavu ziriwa. No, it's like a book. Mwosoma gikozese. Zino directories ziranging okuva from local to global. And future, literally hundreds of thousands of businesses. Mweziri bukadde n'obukadde obwa businesses eziri omwo zijjudde. Why aren't you using them? Bameka kumweyo nja kuba nondiye no musimu abali bakozesezako black business directories. Temuzikozesanga. Zino directories ezisinga zina kye tuyita mobile device apps. Okay? Mobile device apps, all the Twitter, they are mobile friendly. Zikuletinga okusearchinga ngokozesa zip code. Yo, okufuna closest black business ekuli okumpi. You use your zip code. You go to the closest black business to you. Woba business owner nga olistinga ku all of these directories zonna. If you are a consumer, or no kozesa directories zino to keep black money in black hands. Business owner, or no adding a listing yo, list yo ku sites zino eza black directories, business directories, jiteke yo. Woba consumer, kozesa black business directories zino, o keepinga obokuma ensimbi z'abadugavu mu mikono gy'abadugavu. Okay? Point endala, roundabout. Etegekeddwa oba how do they say it? Etegekeddwa oba bagyetegereza. Kola kye tuyita create community gardens ezo bazitunda wano. Next year we can create them. Nimero za RC edda bagitanga RC. Mutandike okuplaninga n'okukunganya buli kintu kye mwetaaga okusimba mu biseera by'ekyeya during in the spring time mu biseera ebyo tumanye nti bwe tuyingirira mu kusiga buli kimu tukirina. We muba mugenda getting started mu spring waliwo fall emu eya crops oba obutale. Waliwo ebikolwa ebimu byo oba ebimera bye tumanyi nti bino bisimbibwa mu kiseera kino, bino biribwa mu kiseera kino, bino biribwa mu kiseera oba products ezo osobola ozifuulamu, you process them for longevity. Mukitegeera? So ebintu ebyo mulina okuba nga tukola ki? Tuzina community gardens zino zitondawo kye tuyita opportunities okufuna abaana baffe n'abakulu mu community y'okubanga bali engaged. Abato n'abakulu. Omukulu yayigiriza nedda siwe batwe batema siwe batwe babyala. Kino we batwe babyala, kino we batina. Nga that garden ejakolanga for food security just in case mulumbiddwa. For example, enzige zibalumbye locusts. Obanga buno obusaanyi bu armyworm. How do you survive? Temusimba one type of crop. Musimbayo n'ebirala. So that if this doesn't survive, musobola survivingira ku kino. Bibawa okuyiga. Ennimiro eno community garden ekolangera sampling garden. Kwe mumanyira kati season eno kino kijja kudda kino kijja kudda. Because musobola manipulating akatundu akati ni bwe kati tekabalema kuwotalinga. Ne mulaba singa ettaka lino tulisimbako mu biseera by'ekyeya ne tubeera nga tufukirira
ate omusana gye gukoma okweyongera lwaki abaana baffe abayiiya tebatuzimbira ki solar water pumps omusana gye gukoma okwaka gye tufunofuna omukisa kubanga gye gukoma okwaka n'amasannyalaze ga solar gye geeyongera kati n'amazzi agapampingibwa okuva wansi eri mu zikanunku ku water table ezo zetusima ezikka wansi gaba nago geeyongera kati eba egenda kufuuyira bali mu season gye batayina nga bonna balinze ffe tuba tutunda ali mu biseera bye batayina ne twongeza ebbeeyi. This can happen. So the mothers in nursing homes would appreciate being able to get back outside or the opportunity to create products with fresh ingredients. Songa ya mama. Mama banansinga amaka batuyonsa bajja kuba basanyufu okuddayo ewaka bafune omukisa okutundawo oba okutondawo products ezina fresh ingredients ebirungo ebipya ebiri fresh ng'olunyanya lupya si luli olw'okugira muli eri nga lumaze emyaka ng'ena bagamba olunyanya terulina kuwangala bbanga lisukkawo eriti eri ne baluforcinga ne bakuteerako best before 2019 November bamukoze November the whole year. 0414698420 studio line kutujja okubanga tuyitira ategedde ku economic plan eyo tukomye ku nsonga eyo evuddeyo netegeeza okuleetinga community gardens etulinga gye tusembyeyo okubanga tukomako ne enkya n'olulala tujja kuba tweyongerera ddala okubanga tukola ki nga tuziyitamu ensonga ezo naye nga studio line nzigule ku 0414698420 tweka tusigazaayo eddakiika 7 zokka. Simanyi oba gy'oli eyo ojja kusobola okukuba essimu tubeere nga tukola ki nga twogerezeganya ku nsonga eyo nga bw'osobodde okuba nga okola ki owulira. Okay. Aya steady 0414698420 awo ojja giraba ng'eyitawo. Yalo TV Africa. Hello? Hello? Yes, sebo jebali kanyon. Oh. Tetusobodde kubanga tukufuna nenga studio line weeryawo wansi osobola ogikuba eri 0414698420 TV Africa. Hello. Yalo sebo anyon okubidde. Sebo jebali kale sebo jebali kanyon okubiddewa. Nkubidde eno Buyikwe. Buyikwe erinnya lyo gwani? Erinnya lyo gwani? Erinnya lyange Wampisa Ivan. Sebo teesa muganda wange. Akati. TV ekina nebuukabuuka eno simanyi oba biri eyo oba biri eno. Mbadde njagala okitereezemu kuba reception ebeera poor tetukufuna bulungi. Okay. Saidi ze Buyikwe. Saidi ze Buyikwe. Ekifaananyi tebakifuna bulungi kibeera kibuukabuuka. Ekyange wano mbeera nkifuna bulungi kati simanyi. Anyway, it means signal eyo gye muli ekyo kye bayita digital migration. Nagamba kyatwalira Bungereza emyaka 11. Bungereza ne ku bubbi bwonna bwekoze n'abaddu bonna beetunze n'ewalala bonna. It took them 11 years okuva ku analog ogenda ku digital. Now Uganda with all its corruption somehow in the system bali balooza kisobola bangwira mu bbanga ttini nnyo. It has not. Era buzibu bw'amaanyi tukyatoba nakyo ate bonga ne analog zimu zaasigalayo. Okay, ngambye studio line eri open tusigazze eddakiika zijja kuba nga 5. TV Africa. Hello? Yalo? Sebo ani ono? Akweluma mpalo sondiaga bichi. Sebo. Itaza kuumula. Nze kubangirira kisekerevu wali omulimu bulungi wali emere erimu
akawuulu ak'obutonde watuuseyo ku sundi yatanulabayo ayinza gwalwawo abaluddewo be balwawo kuba ffe twaliyo dda kuva dda naye mugamboki egulu gye tuli muganda wange mpozi mmweyo gyetugeno naye nga nzeku ku mulamwa nti ogenda mugera ku community community twandyegasse naye kati ekizibu kye tulina kiri kimu obusosoze mu madini ne mawanga ebintu ebyo tebitukkiriza kwegatta tulinga abali mu lutalo olw'okwebwanyisa ffe nyininyininyininyini nga mwe mulina abantu okay black community TV Africa hello hello ani ono okubiddewa Esebo Salongo Esebo Salongo tesa Esebo nawe we bali kubanga kuli Taina tebakisobola tebazisobola munange ashe oyo Salongo abadde atangazaamu ku nsonga eyo n'okwata bamemba ba parliament n'obayimiriza wali n'obawa akawumbi n'ogamba ngamba amanya ga district zonna eziri mu Uganda ng'omuyimiriza ali emabbali tasobola zinnyonnyola. So there is a lot of division. Gwasembyeyo TV Africa Esebo Sentongo Esebo economic plan ogigoberera gigoberera mu kirasi mwendi kakati kyembadde ekitaawa kyembuuza feba bamembers basa bagezaako zuukuka ku TV Africa waliwo engeri ya kilabu etugasa ffennaku tutuuka ekiseera ne tujja ne tuteesa ne twogera biki ebintu ng'ebyo ne tuyisayisaamu mu maaso tukigenda mu maaso. Okay. All right. Kakati omulagi yakisooka n'oliisa mpeni yagamba ongatteko mu kibiina ekimu ekyabo kibaawo lwakubiri olwaleero ekibeerawo ku TV Africa wennyini gwe kasito jjo onoonya wano nga bamukuwa waba wali avudde kale webale kwoleza bantu kale Sentongo emukono ashe oyabadde Sentongo emukono ffe ng'abalabi tulina club gye tusobola okuba nayo tutandika Grand About Clubs tujja batubategeeza procedure nga tumanya nti emukono ewali omukulu bamuyita kiyita
kati asobola okukwatagana ne Ssentongo n'omulala ne mwekuŋŋaanya ne tumanya nti mukono tulinayo ana kati ne mutuyita ne tujja ne tusomesa service eba ya bwereere just simple facilitation ntambula nabyo ke wasigadde kusomeseza bwereere kati ne tujja bwe tujja ne reading material musobola okugula mu butabo obutambi nenga kusomeseza kwa bwereere mwe mumanyi engeri gye mu solicitizinga ssente ezo then ne tugamba katugenze Jinja tugenze wabwe tutyo bwe twagala okikola tusobole okukola outreach program etwala perception to the audience erimwe tujije mu studio tujirete mu audience nga tujja tukanga n'olunaku tugambe nti olunaku lw'okutaano perception ebera outside studio tujikolera wa mu hall nga tugenda area ku area ewali Grandabot clubs ezo nga it is like lecture mujja ne mukubaganya ebirowoozo ne bimukibe mukoze eki bye muyize wabula kulwa TV Africa ne timu yange yonna ebadde mu production yeyo yonna the men behind the magic mwena tusima byonna bye mukoze tujja koma olunaku olw'enkya tuva ku TV Africa ashe